Ne Pastor Bujingo musajja kye yakuloga n'okwata malaya Susan Makula gw'otalinamu mwana n'osolooza endiga omusajja ne weebaka mu ttaka ne weevulungula n'osula ng'okola n'ozimba amaka matiribona n'ogamba endiga zisonde kuba zo ndiga bambi wazikoteka emitwe ne zisondera malaya tagenda kuzaalira mwana noleka mukazi wattu ng'ogamba oliko Yesu nolabya ddala omukazi Teddy Bujingo nga nange kennyini omusamize nkiraba nga mazima ddala Teddy Bujingo abaddewo takwogererangako kituuti wadde kigambo na kibi naye mazima ddala n'oyimirira n'oyogera ebintu ebiswaza mukazi wo natakuddamu naku ekitiibwa nga taata w'abaana naye ng'oli ne malaaya eyakolanga mu kasino. Pastor Bujingo kituufu Yesu akuliko olaba ddala kituufu n'endiga ezisonda seefu. Kale nze nsaba endiga ezisondera malaaya Susan Makula kale akasajja mukalaba olaba guno omusumaali oguli mu nnyuma. Nsaba buli ndiga gyonna gye basanga ewa Pastor Bujingo esaana okukuba omusumaali mu kabina kwamusondera malaaya mulinga batali bakazi bazadde temumanya kyakukola temumanyi kiruddako. Nze bampita Ssalongo Duzita yava e Bunyoro n'asibira e Buganda. Kale bw'oba oliko Yesu ng'akola sooka olabe eddugo lye bakussako amayumba amatiribona g'ozimba naye ng'ogazimbira malaya g'otalinamu wadde omwana atalina kuzaaya atalina kulowoozaako mbu Yesu akola alaba. Mwendiga lwaki temuzuukuka nga ne bennyini bapasita bammwe ne baseeka bammwe nabo beetaaga kuyamba bazuukuke. Yenze Ssalongo Duzita yava e Bunyoro n'asiba e Buganda muziku akazuba ka Nyamwanga wamma gijje. Ne Pastor Bujingo musajja kye yakuloga n'okwata malaya Susan Makula gw'otalinamu mwana n'osolooza endiga omusajja ne weebaka mu ttaka ne weevulungula n'osula ng'okola n'ozimba amaka matiribona n'ogamba endiga zisonde kuba zo ndiga bambi wazikoteka emitwe ne zisondera malaaya tagenda kuzaalira mwana noleka mukazi wattu ng'ogamba oliko Yesu nolabya ddala omukazi Teddy Bujingo nga nange kennyini omusamize nkiraba nga mazima ddala Teddy Bujingo abaddewo takwogererangako kituuti wadde kigambo na kibi naye mazima ddala n'oyimirira n'oyogera ebintu ebiswaza mukazi wo natakuddamu naku ekitiibwa nga taata w'abaana naye ng'oli ne malaaya eyakolanga mu kasino. Pastor Bujingo kituufu Yesu akuliko olaba ddala kituufu n'endiga ezisonda seefu. Kale nze nsaba endiga ezisondera malaaya Susan Makula kale akasajja mukalaba olaba guno omusumaali oguli mu nnyuma. Nsaba buli ndiga gyonna gye basanga ewa Pastor Bujingo esaana okukuba omusumaali mu kabina kwamusondera malaaya mulinga batali bakazi bazadde temumanya kyakukola temumanyi kiruddako. Nze bampita Ssalongo Duzita yava e Bunyoro n'asibira e Buganda. Kale bw'oba oliko Yesu ng'akola sooka olabe eddugo lye bakussako amayumba amatiribona g'ozimba naye ng'ogazimbira malaya g'otalinamu wadde omwana atalina kuzaaya atalina kulowoozaako mbu Yesu akola alaba. Mwendiga lwaki temuzuukuka nga ne bennyini bapasita bammwe ne baseeka bammwe nabo beetaaga kuyamba bazuukuke. Yenze Ssalongo Duzita yava e Bunyoro n'asiba e Buganda muziku akazuba ka Nyamwanga wamma gijje eyo.